Wabitegera otya gwe nga gwe? Nze okubitegeera okusinziira mu mbeera nga bweyimiridde naddala mu security organs ne bannayuganda okutwaliza awamu. Wensinziira okuba nga nsobola okuba nga mbitegeera. Ensi eyagala kumanya mazima. Abaana aba Flying Sword bagamba it's a congress on the payroll but I don't have concrete proof naye ng'ebigambo byesinga. Ndi womanya yakimbuuza ne muka mukama wange nkiwulidde nvaana nesitinaako bukakafu bamuwanga butaano ebituma. Nagenze okwijjukira ng'omaze kuŋŋamba one time nenzijjukira nti waliwo wenava mu office saawa nga biri kitundu genda kufuluma ebweru nesanga motoka yange na driver agitute kati bwe nakubira driver muwuzi waliwo tatu tiseti zenu za katwe tiki okola tugeze kola tia deputy Obera yangambye tugende nsimanyi wala assignmenti gye babatumye. Emiranga n'okwazirana ssaako n'ebiwundu enkovu ebyeyongera ku mibiri gy'abantu buli lukya ly'essanyu ly'abasajja bano abajjudde omusaayi mu ngalo zaabwe oluvannyuma lw'okutirimbula bannansi. Nakoma okutegeera ng'emmotoka enkiisa evuddemu abaki evuddemu abasajja ne bankuba wano ku mutwe kati awo ku nkoona wano era n'enkovu wano weeri nebantema wano uliso balina amajambia waliyo abasajja abakozi ba mission nga bo ogwabwe gwakutta bannayuganda ye babatta mu mbeera ey'enjawulo era ey'obulumi ennyo etali nyangu yakutegeera. Guno gwe mulundi ogusookedde ddala gano mazima okufuna abasajja ab'ekikanga kino abalina obukakafu ku butemu obugenda maaso mu ggwanga naddala nga bannayuganda basula tebyebase olw'abasajja bano ababatigomye enkya n'eggulu kyokka nga tewalina omu abakuba ku mukono. Era tutwe y'abantu mu Uganda bokkadde yakatta nga ye basobola okuwera ebitaano plus era abantu abo baboodabooda ababoodabooda abo balina esettinga gye babaseetingamu nga bakozesa abawala n'obuvubuka obukubibwa dansi dansi mu Luganda ge mazina kati bwe bamupangisa babaleeta mu bifo eby'enjawulo araundi Kampala Mpigi Mukono ku Gabarodi okwo Radio Supergra emmanju waliwo ekisaawe ababoodabooda bamutuusaawo abeera bateeseteeseddwa abalina ejjambiya. Era kitegereddwa nti abatemu bano baagala kutirimbula abasirikale ba poliisi oluvannyuma lw'okukakasa nti be babalemesezza okukola emirimu gyabwe ssaako n'omusimbi gwabwe omungi gwe babavujjirira buli lwe babakwata kyokka ate era ne basigala nga baganya okubajjako amaaso olwo bo ne baagala okubeesasuza olw'okwekiikanga mirimu gyabwe. Embeera eriwo wano mu Uganda tewali kitasoboka nadda keesi olwali wano wafu mu Uganda siga omusango oguli agoyinza okwesibako nti gw'amaanyi era wano mu Uganda gwagonza nnyo abazzi b'emisango egyo lwaki ekisoka kya byonna sente balina nnyingi abazzi b'emisango egyo era butema abantu abo kati omuntu abeera nga alina biliyoni ya sente ku akawunti ng'atambula ne miliyoni 200 mu mmotoka nga w'omusangira wonna asobola okuzibikira omumwa mu bwangu nnyo ogwo tigukyali musango mu ggwanga gutiisa. Ensonga za leero zandiba nga zisuse ku bukambwe obwa bulijjo era nga naffe okuzenganga kulinganga okutundayo emitima gyaffe wabula ku lwa Katonda n'ensi yaffe twasazeewo okukkiriza tuzengange. Ng'omwami ebitongole by'okwerinda ebisinga obutegeeza ng'ensonga zino we ziri ani atakoze mulimu gwe poliisi semayi iso ne UPDF ejja luvannyuma bano be basookerwako ani atakoze mulimu okutwaliza awamu emirimu tegitera kuba myangu gitera kuba mizibu nnyo naye waliwo obulegevu mu poliisi kubanga poliisi oŋŋambira nti nno etakoze mulimu gwayo kwe kulabanga abantu nga bakwatibwa ng'ate ebintu by'abantu bimanyikiddwa webiri nemuba nga temubikavaliize ne bannannyini byo abamu bo abatwalibwako ebyabwe abataafa
nga webali era nga balamu era nga bamanyiddwa abantu bamanyi era mbamanyi kiba kinnuma nnyo okulaba nga waliwo ebituli by'amaanyi mu poliisi nali mutemu yuniti eyo nga gwe mulundi gwange gwalinga ogusoosa okulya mu kibuga bw'ojja okigoberera nyinza okuba n'okugibwayo kwange kwali kw'abantu abo kuba kwaliko abanene oludda abaaliko kuba bangambye waliwo abanene ababadde balya mu kintu kyonna nebali olisobola okumbuulirako kati tulina acting commissioner owa Homicide erinnya erimumanyiko lya Mande eddala njagala olinoonyereza ye Jonathan Mande kuba tunyigiriza nnyo kiyinja tuwa amannya ga abanene baakolagana nabo nampako nelinnya eddala ery'omusirikale omu bamwyita Soweddi Kabos zase baiba abadde avuga mu CID so abaddeko mu CI naye bamugobyemu ndoza lwa mpisa zembi naye nga Mande yabadde amukavalinga budamu yamugulako n'emmotoka so me being new najja netuna ekintu kyesimanyi nonako tetwamukwata Mande yanoonyeza ennamba yange bagifuna nakubirako nga mbooza yeti mutadde nimuga mumusirikale twakamukwata twamukwata nakiro because this was a night mission agamba nti oluvannyuma lw'okakasa nti abamu ku bakulu abali mu bitongole ebikuumaddembe bw'abadde ng'ababuulira ensonga zino bo badde bagenda maaso nazikolamu nsimbi era kye kimu ku kyamuviiriddeko okutendewalirwa n'asalawo ensonga zino azibuulire bannansi oboolyawo n'abo abamu ku abo ababasingako bandivaayo ne basobola okuziyingira mu butereevu bataase eggwanga eryolekedde okutuula mu katyabaga ebiddamu by'amateeka wano mu uganda yaffe tekibi kyali ky'amaanyi kubanga tebakyafala nagunoonyerezaako kukwata muntu nga bateeka mu kaduukulu nga bawoza amazemu essaawa na munaana munaku bbiri nga bamuwa bondi fulumu n'olipootinga kiki ekiri mabega wa bondi kwogwa omusango corruption kyogamba waliwo abanene abaazibikirwa ensimbi okuta abasajja bano bulungi nnyo kubanga naye nnyininnyini yateebwa yennyini yeekakasiza yalirizinga miliyoni 15 ngaziwo munene omu mu poliisi eyamuta si kituufu ntaabo obutwakwata abaali bebatematema bantu twabata bangi abutwakwata ntufuna obujuruzi ntufuna files bagenda mu kooti ne bagenda remand kyagala ogende kigo ogende ruzera owoja kukakasa woyagala records weziri omusajja ono gwe tuleese kigambibwa nti yakolerako mu bitongole ebikuumaddembe era ng'aludde ng'agoberera ensonga z'abatemu bano wabula gye bazze bakomye okutemula bannayuganda naye atuuse okulaba nga gususe ku gw'omulamuzi era n'asalawo okuvaayo lwatu annyonnyole ensi yonna etegeere bulungi biki ebitambulira mu kiro abangi gye batabeera waliyo omusajja omu ku bo gwe neekakasa ennyo gwe mmanyi ennyo ekigenzi ewala gwe bayita Dokita Ssaalongo Kiyingi Bazira asula ku lw'entebe eyo omusajja oyo mutujju nnyo era mutemu nnyo era ttuto y'abantu mu Uganda bokka be yakatta nga ye basobola okuwera 5+ kati olaba picha ezo mwami dini story yawe ekyengera you are very horrifying stories za kitema abaana mba basiranga obundoga ne babasula mbidiba era nemmotoka twasangamu emiguwa kyangamu ne jambia nga babasumbuwanga abambattibwa naŋŋamba tolwana ku pichi n'obulamu oyagalako ki nemugamba pichi gitwale kati bwe mugandi pichi gitwale ninjagala nsooke nnwane nga nze ndowooza nti ali buki ali bwomu n'abaana abali mu mmotoka bajje banyambe nze nga ndowooza bantu batambula biki byabwe kina ono olwanku atabano badduka misindo okuvaayo mbanga ayagala okulwanamu ngenda okulaba bajja n'emiguwa kwaliko omu ayina emundu omulala ayina ekijambiya njagala okulwana n'ono bano bwe bajja nze ndowooza nti bantu nga bye balina nange byammalamu amaanyi kubaava mu mmotoka omu naŋŋa nti bw'olwana wejjusanga wekka ekigambo kyaŋŋamba oluvannyuma lw'okumala ennaku eziwerako nga tumwetayirira ssaako n'okutulayiza ebyakuno nakuli nga tumukakasa nga bwe tujja okusobola okukuuma obulungi ebyama bino era oluvannyuma yakkiriza okutuula mu maaso ga kamera zaffe n'atandika okwasa ebyama by'abasajja bano ebiyinza n'okubeera nti bya bulabe nnyo eri bannansi ssaako n'okuteeka ebyokwerinda by'eggwanga ku bunkenke pasente gy'esinga obungi bonna bafu pikipiki eyo ebeetwaliddwa oyo abeera agireese amusasula akakadde kamu n'ekitundu aka Uganda n'etakamuwa mu kaasi
kavera ku namba ya simu kubanga ebintu yabikolera ku masimu simu we simu hard cash era kizibu nnyo okumanya nti neyo yagitutte naye nze alumirirwa eggwanga ne bannayuganda nasobola okukyewanga nze nkitambulireko ne nkifuna era okukakkana kwa byonna nagezaako nnyo ne nkiwayalinga okuva mu iso poliisi ne semwayi security organizo kizannyambako kimu nga nange simanyi kikyezikola zaakola joint operation balinanga n'akaana akawala ke bakozesanga olusi okutega and they use fast running cars motoka nga hari yazezo maka x nabo bazikozesa ne gye batundanga picha kubuulira ku muganzi wa zza mukate batalinko for the search agamba nti waliwo ekibinja ky'abantu abatemu bali 96 era nga bakulemberwamu omusajja amanyikiddwa nga Ssaalongo Dr. Kiyingi Hassan Bazira ono ng'agambibwa okuba nti aliko abasirikale ba polisi baakolagana nabo abamuyambako okusobola okulaba ng'aggusa bulungi emirimu gyabwe era nkiddingana buli lunaku abantu bamanyiddwa ne gurupu yaabwe kubanga bali 96 abamanyiddwa era bemmanyi bo baliwo kuttabusi bannayuganda nga batema batemi ne batula pikipiki zaabwe Dr. Hassan Bazira Kiyingi yakikulira yoyo yennyini ye batabani be bonna gurupu ye yonna yasigalayo ebweru n'olwayo tewali yali akwatiddwa ono Kiyingi oyo twamukwata ebyokugamba bino ebyo kutemura abantu mu operation eyo ntumuteeka mukomera wano ntumunoonyerezako kumara ebbanga nenari mukomera lyaffe nga tumunoonyerezako emyezi teruwansi w'etaano oluvanyuma nga tukyanoonyereza ntufuna court orders and a conditional release. Court order and a conditional release kiba kitegeeza furume tumukwatako kati nga tena ba nafe ari ku police zimuteeka ku police bond okyali mu police amusinde force ndi mwe fufu kati banzi jo nate nsaje mwe tefufu onzikiriza ngozi emboze eno bulungi jifulumye nga bwendi kuwadde ayi recording it tugende maso information you know mwami nga jiyatuwa leading for the recovery of most of these motorcycles is authentic information because out of fear Kiyingi aina CMO Kiyingi ye muntu atya n'olwiro ogenda mukuba Kiyingi yefutafukira nga twakamukuba ndozi mpinga satu to give us information Kirigwa Jjonga lye twamutumye agamba nti Kiyingi aliko abavubuka baakola nabo nga kubano kuliko Patrick Sembatia, Amiri Nabunga, Faruk Senyange nga yakazibwako lya Sejjembe olw'enkula y'omutwe gwe era nga ono essaawa zino ali Luzira ne muno omulala amanyikiddwa nga Sekanyo oluvannyuma lw'okutta omuvubuka eyali amanyikiddwa nga Kamaani mu bitundu by'e Masaka gwe baatemula nga bamutwalako pikipiki ye. Mu kaseera kano we njogerera omusajja olwamuta Dr. Ssaalongo Kiyingi nakwatagana ne banne abala be twali tumukutte nabo mu kaseera kali emabega omba muyita Katamba Patrick omulala muyita Nabunga Amiri abantu abo baagenda kusala amaloodi okuva olwayo wenjogera okudda emabega wiiki bbiri ne bayingira mu bbaala ne batema abantu baamu ne pikipiki bbiri ezaaliwo ne bagenda nazo ko ne ttivi z'abantu ezibeera mu mabbaala waliwo baddeko ng'owunze nga tokyasobola kuyimuka naye ng'olaba buli kye bakola ne bajja ne batwala TV bagitwala sente zaali mu kisenge ne bazitwala ne zaali mu safe safe basitula namba nasigaza kiwowongole wano bazitwala n'amasimu ne bakasitoma bonna babajjako sente mba mwemu gye batwala nasitula omutwe gwe batema gwakutta akasimu okubaka okuba akasimu gwe batema akkiriza mukyambuwa buli kyalina mu nsawo obusimu sente byonna babikola ki babitwala kati munnange gwali eyo ng'omanyi naawe onyumirwa ku bulamu bw'ensi eno obudde bw'ekiro
subira sawa yonna siba boda boda bakabatema nawe bagenda kutema Bucharubanga lwa mindi tekibadde kyangu kuwulira nti eriyo abatemu abaakoze olukalala lw'okukuba abasirikale ba poliisi abagambibwa okuba nti basusse okwekiika mirimu gyabwe ne wendi mu kaseera kano gwandaba ku TV siri mu mativu mu byokwerinda byobulamu bwange nganze siri mu mativu ntinawe mba ntambula mu kkuba siitemulo kubanga abanoonya bangi era nga bantaddeko ssente nnyingi Mimi 15 okunzijako omutwe sente nyingi sinzenzeka n'abalala nange nafuna nga bantu eyiringa nga navuga nga emmotoka olusa okudda waka antira yeri tufenga esukwali ng'olaba wa boda n'otya ne waba ali ku bibi kuyekanganga tikedde mami di bino nga bimaze okutugwa mu matu tebyabadde byangu kumala gabivaako twasazeewo okwongera okumanya ddala Ssaalongo Dr. Kiyingi Bazira Hassan yaani era biki ebimukwatako Ono Kiyingi Hassan Bazira erinnya erya Dokita naye gye yalijja yalingaku akalifoomu omuntu era kasinza okukuba akalifoomu natta abantu bangi bawulanga nti gundi yafudde bangu kalifoomu gatoli Kiyingi yalina lukkesi naye naye mbuuza nti kalifoomu omujjanga mulago omutamuze dokitansi nikabakola mu tiyeta nalo wati ani yakuyigiriza that trade yokukuba kalifoomu omwami yeyanjigiriza omutana moze kikati ovuleeti yadduka is best Nairobi Dokita Ssaalongo Kiyingi Bazira asula ku lw'entebe eyo omusajja oyo mutujju nnyo era mutemi nnyo era ttuto y'abantu mu Uganda bokka beyakatta nga ye basobola okuwera ebitaano plasi era abantu abo baboodabooda naye mu kiseera nga bamaze okugyawo muhangi baalonda omusirikale omulala eyali alina okuddamu okulembera ekibinja kino amanyikiddwa nga Peter Kakonge era kigambibwa nti abasajja bano nga bakulemberwamu Ssaalongo Dr. Kiyingi Bazira wamu ne banne baamuteeka mu nkwe zaabwe olwo basobole okuddamu okuggusa obulungi emizannyo gyabwe ag'omu nkubo galaga nti Dr. Kiyingi yatuuka mu kukkaanya ne Peter Kakonge mbu n'amutegeeza nti ku buli pikipiki 10 z'anaabanga bbye 5 ziyina kuba zize olwo kino kitegeeza nti abantu 10 abanaabeeranga batirimbuddwa oba batuusiddwako obulabe balina okuvaako abantu 5 nga bakakonge ye yennyini Ssaalongo Kiyingi amuwaako obukakafu ye yennyini nnyini era pikipiki tugambe babba 10 nga bakoze loosi 5 ziba za Kakonge 5 ziba za Kiyingi yenkola gye bakola mu musanyu gwabwe mu Uganda endagaano yagituuka kwa miseera kyeyali akyakulengerera mu flying squad oba bibadde byemala mu kaseera w'abeeredde mu flying squad iyo wabadde akiyingiriddemu naye ebyemabegako eri ebirala kusinga yali akolagana ne muhangi oyo yennyininnyini oyo bwe yali adiringa naye era omusajja olwakwatibwanga bwati baamukwata okufanya sukwadi mukuta emirundi mingi naye nga yakasima bira muhangi direct muhangi n'atuwa oda nange naatebwe naatebwe bwemala olweggulo basanga bali ku katikati e Lugogo nga batudde bonna bali mu kulya sente zaabwe si mulundi gumu si mirundi ebiri nga kizze kibaawo But I know that Kakonge was at CPS, but we have booked put another person. He's no longer there for like 4 months. Dr. Ssaalongo Kiyingi Hassan Bazira, we are quite well at where you were for SIU. Ekireka weyamala emyezi esatu n'ennaku ezigwamu mu butuufu bwa byonna era wennyini weyateerwa nga Peter Kakonge amaze okututegeeza nti Charles Obera alina ky'amaanyi nnyo ky'amanyi ku nsonga za Kiyingi era nga y'omu ku baatandika emivuyo gino gyonna egiriwo Obera twamufunye ku lukomo lw'essimu era emboozi gye twawayiza naye yabadde ateekanga n'okusinga ku gye twasoose okufuna Obera agamba nti Kakonge wamu ne munne Jonathan Mandi ono nga naye atuula Kibuli babadde balya bonna mu nsawo za Kiyingi era agamba nti olunaku lwe baasooka okukwata Kiyingi Mandi gwe yali tamanyi era nga naye tamumanyi bw'afaanana ye yasooka okumukubira essimu omuntu avugira emmotoka n'akusangira n'akubuuza ekintu ekyo ebyoli bituuse banamugamba tuli ku pulogulaamu ndala lwaki ogirisa nomufiudi awe nfunidde kagabbaize bulijjo mbadde nkunonya naye nga simanyi ofaanana nakwata emmotoka ya polisi double cabin with a driver no escorts najja okubuuza ebuuza efaanana bwe bityo kyokka nga tumaze okukakasa nti ddala emboozi eno weetuuse evudde embwa weeyotera n'egenda we bwokira gonja Obera twamubuuzizza oba ddala akkiriza ebintu bino nga bw'abyogedde tubiteeke ku mpewo yatugambye nti talina buzibu bwonna tubiteekeyo kubanga kyayagala ly'eggwanga okumanya amazima era naye yennyini abadde bulijjo nga kimuluma okubanga talina gw'asobola kubuulira kituufu olw'envuvu nga gye bamuvuvungamu
There are moments when I told Anganga and calling him Jang. Not from office, no matter which later, you are the acting commandant. Akongi na jamu ruso na kumu vina kubiri. But you do wonder how he was surviving. What's the get? Takuwele how he surviving? Aluwaka. He does this work from home. You do execute work on phone call. Nzima nyinga zetu tangu vina zinga. Why you saw me as an enemy? Mani mamuta jo kujenga aku adi ayabibi amabi. And I think that was me the person. Ngatuge na maso no kongero kwe kene nyensonga zino. Twategedde nti bali no olukwe. Lwe bali mukubala. Nga baagala okutta abasirikale ba polisi. Abagambibwa okuba nti bebe kise milimu gyabwe. Era nga mu bano mulimo. Flantyle Rwamusayi. Ono ye DPC wa polisi. Katwe iranga kuliko no mulala eli owomanya ononga yatwala polisi ye Kireka Hassan Bazira alina bayagala ero okutta abasiremedde kana kitambulako okumulemesa okutta banna Uganda ogeza bano wamanda nze kenyine gwawulira ku muzindaala ayogera yanteekako miliyoni 15 ne bannange betwakirimu nga twagala okisaanyawo kiveewo Matuwaro mtuwe kwa wawo 15. 15. Ila ya sasula kwa milioni 2. Ni milioni ya 2 yezo. Yazua. Mubimu niba muita kairi muko. Yena njini bukeri. Eri yao mundeba. Kuru muganzi waziza. Katwe. Katwe. Yena njini bukeri. Ila pichipichi zaba. Ndwe singo kundiziri yomu ili buka. Kairi muko. Ya achirimu. Yali ya milioni biri alinda kufuna mutwe gwange n'ogw'abannanga abalala abakirimu. Ono mutuuze we Kajjansi era nga aliko emmotoka bbiri zaatera okuvuga emu hali ya Kawundo ne Kruger zonna ziri mu kika kya Blaka ssaako ne Spasio eri mu kale ya bbulu. Ate nkozigoberera ng'ali ku ssimu alina abantu badiployinga eri gye ziba ziraze temmotoka namba gundi ejja egenda kukola mulimu omugagga. Berao, olichikola wati nga wakuwelao nzi na sindika senti, gwengo sindiko kwangi. Gwe watuwe wakola, ne watema. Umusajja asula mu kibuga wakati nga atambula. Kibuga chona, division yezikola Kampala 5. Ye tazivamo emisana n'ekiro. Asula mu motoka ye, nga atambula, tezikira, ebera full tanka, ngeno action is taking ibuwa. Nga tuongira okunoonyereza ku biki ebikwatagana ku basajja bano abatemu abakozesa amajambiya. Nga batugambye nti Sejjembe oba Faruk Ssenyange y'omu ku babadde bannantameggwa mu kukiika abantu amajambiya twafunye muganda we gwe yateeka ewakaawe. Era n'atutegeeza nti abadde amaze ebbanga nga tamanyi wa gy'ali okuva abasajja lwe bajja nga bamutegeeza nti be bamulina. Naye tiyafaayo nnyo na kugenda maaso na kubabuuza kuba yali akyali mpya mu kibuga. Ssenyange ddala bituufu ali luzira. Sina kye mmanyi mukwano, sina kye nkulimba. Balange namunoonyaako n'ambula ne nzizaa. Naye nga okubula kwe kyava ku ki? Kubanga yava wano ng'abyenze waka mu kyalo. Waayita ng'emu ku bbiri nga ndaba bajja bagamba nti waliwo abamuyina. Nga bagamba waliwo ki? Nti waliwo abamuyina. Mba ki? Nga sigamanyi nange ne mbabuuza ate mu muyina mutya. Nga bo be bamuyina bamukuumye ne mbagamba ye muntu n'akwogerako naye ebbanga sidde ne n'agamba akomawo ate mugamba mutya nti mmwe mu muyina. Agamba ali mikono gyaffe tufaayo yoyagala omulaba tusobola osobola okugenda n'omulaba ne mbagamba kale yafuna obudde nzije mulaba ebitu bubyabi kati awo waliwa oba bitya nzija kufulima. Naye nga emisango gye baali muvunaanako wagimanyako? Emisango gye baali bamuvunaana wagimanyako? Nze kuba bambuuza kolasi ne mbagamba bambuuza yagenze mu kyalo kolasi ne mbagamba nze yangamba agenze kulya ettaka kuba waliwo ekibanja taata kyeyali yamuwa naye nga waliwo enkaayana yaakyo ne bagamba era kituufu walya ettaka naye tumulina kyowulira. Muganda wa omutemi w'abantu wa majambia ali luzira kati awo sina kyenja kulimba kuba oyo mwanyi naze tumulabidde nnyo ebbanga ddene okubeera simanyi nnyo bimufaako kyegeera kuba nze mbadde nkimanyi bwano yali yakolawo ka bizinensi nandeeta nkolewo nga mukyala we anubi nangamba fumba n'enfumba netandika okukola wabweru ne mu dduuka nga mukolerako. Kitutte ebbanga ki nga muganda waakubuzeeko? Bamukwata nga 3 oba nga 3 ogw'ekumi n'ogumu. Todangamu kumulabako. Ebyo nga tubitadde wabbali katudde ku byatuleese era nga y'ensonga enkulu. Dr. Salong Hassan Bazira Kiyingi nga tumaze okitegeera nti mutuuze we Kajjansi twanoonyezza wa wabeere watuufu era n'entambula ze nga bwe zibeera.
Ono kigambibwa nti ku saawa nga 10 ez'olweggulo avuga emmotoka ye n'agireeta mu bitundu by'e Zana nga waakavaako ku roofing okkirira wansi awo ng'okumpi n'ebimuli waliwo we booleza emmotoka era bw'atuukawo alagira bamwoleza emmotoka ye mu bwangu ddala. Abasajja bano bakanaabe yabooza emmotoka. Omuntu omu yekka y'abadde ayoza emmotoka y'omusajja ono era ng'ayitibwa Sula. Twatuuseewo okwongera okukakasa bino ebyabadde byogerwa. Abamu ku be twasanzeewo baatutegeezezza kasatu abalaze ekifaananyi kye ne batugamba nti ye kituufu bamumanyi wano wayoleza emmotoka naye omuntu ayo emmotoka ye aliomu era bwajja n'atamusangawo teri mulala akwata ku mmotoka ye avuga buvuzi n'agenda. Enonga amaze okuvaayo alina mu bitundu by'ekibuye wano ku petrol station yamanyikiddwa nga Air City Oil wanywa amafuta agagenda mu motoka ye. Bwamala okugijjuza full tanker olwo n'atandika okutalaga ekibuga okunoonya gy'agenda okutigomeza bannansi. Omutema asigala mutemu akunoonya mu buli ngeri yonna kubanga atambula 24/7 batebeebaka ate bonna bavuga emmotoka zezimu n'emmotoka z'amaanyi bavuga hali ya kawundo bavuga nnyo namba bavuga binamba bikadde. Wabula nga tetunda bakutaganjula biki byakola essira lyaffe twasoose kuliteeka ku basirikale bano abagambibwa okuba nti be bali ku lukalala lwabo baayagala okutta. Asooka ye Eri Womanya ono nga yatwala poliisi y'ekireka gye twabategeezezza twagenzeeyo era ne tumubuuza bulungi nnyo ebikwata ku musajja ono naddala oba akimanyiiko nga bw'ayagala okumutirimbula. Eri Womanya yatugambye nti kituufu omusajja ono amumanyi era nga yavunaanibwako omusango egy'obutemu babadde bamukuumira ekireka awo okumala emyezi egisukka mu etaano yabeerawo nga bwe banoonyereza ku misango gye. Kyokka ng'amateeka bwe gali nti tegakkiriza kumira muntu mabega wa mita yembo okusuka essaawa 48 era nga n'ebibiina ebirwanirizi by'eddembe byabateekako nnyo olukongoolo. Baasalawo ne bamuwa bondi asobole okuvanga ebweru nga bw'ajja nga bwe bakyanoonyereza ku misango gye. Si nze nzekka, waliyo n'abalala mu poliisi. Iyo, mu poliisi. Ate nga bali mu gavumenti munda naye nga n'obukumi bayina. Nyeki? Katogeza waliyo omusajja bamuyita Womanya. Owekireka eyo oyo naye yeetaaga okumuzikiza owookubiri ayagala kutta OC station bamuyita lwa musaayi abo bemmanyiiko mu programu ze bayagala okusooka okusaanyaawo era ng'awa ensonga ze bw'ati Kireka baamubba ssente ze miliyoni 15 ne bazirya yadde yateeba ne zimuluma ino zinunula nyazinunula naye amusi ye nga ye ensonga ezo mpanvu nnyo zeetaaga okugenda ku speed 2. Yakomanyi nga poliisi yaawe mulinyirira mu bizinensi ze ez'okutema bannayuganda ekyo kisinga omumaletera obuzibu amuwendo ye bizinensi ye enkulu emanyiddwa era ne bw'otuukawo ng'obuuza omusajja mu poliisi zonna wano mu Uganda around Kampala bw'oba otandikira bw'oba tokkiriza byange ng'oba otandikira genda ku CPS mu Flying Squad CPS mu ofiisi za Flying Squad oyogere ku linnya lya Dr. Hassan Kiyingi bagenda kugamba tumumanyi. Nga tumaze okumubuuza oba ddala akimanyiiko nti baagala kumutta yafunye okutya era n'atutegeeza nti tagenda kusobola kutunula mu maaso ga kamera zaffe wabula n'atugamba tuwandiike buli kye tusobola ye waali agenda kutunnyonnyola. Waliwo era obugambo olwayise nga kyabasajja bano balina lisiti gye baakoze eyabamu ku basirikale be baagala okubanga nawe ku nnyini ku oyo olw'okuba mu bakwate okubalina essimu ne mugambo obadde okimanyiiko? Nabadde simanyi kukitegeera konka tomanyi buli saawa yoona ffe tubeera
zinawade sichimanyi. Ebimu kubiotuwa wade tumubuza, taina nechimuchi ya wakanyiza ya tutegeze zanti bitufu. Chiinjiba mumanyiba mkwata, elane kuruna kororwe njini, duetuwa agenda wo kumwebu zako. Tuwa isinganya na emu kubo, na yoro kubanti tuwalite tumutege dengo bude bugende dede, ya tuitako. Aripoti inga kupolisi. Nesawe nungumakavano ya wade ya kavano kuripoti inga. Kubonde. Tutanyo nonye reza. Embozi ya fetuwa jizizayo erichiri gwajo okwongera okutubuulira ebirala ebyamaanyi ebikwata ku batemu bano. Kati guwa muli idati kuwago bakutade kukunyeta mchicho waliye chicho. Oli adumira polisi mkwata, oli ya bali bali ya chukunyeche mwata guwa muli idati. Nze mwanzi wakuvayo ndade nsi amazima. Nebi ntu bitambula. Lugambo weru kubia. Yara lugambo lwenyini. Yuruaga lukumuzisa. Niyo lugambo luliyo. Olugambo luliyo. Olutasamu nansi. Yadava ntu wabanga watambula. Yadugwe mndamo yugwendo gira na au. Yadava nina avali mgovernment. Yatu gambi enti mwoktobo wanku mbili kumina munana. Abasajja bano balumba ebbaale mweru nguja. Ngabili murumu. Nibaga jambula abaganga iza abali wo. Abali mpukongo jomumbe jana marwa. Ila wakati mkwesi sigiriza kwa nanyini barenu. Bale kaba mutemi etemi. Balumba mabala agali yeyo. Aga kisa. Mwatali nyobi ya kwelinda. Yes. Ila nga vamanyi waliwo bunafu wa security. Chivako lachi. Buli avuka mumotoka. Haingira mbaleyo. Nijambia. Mutu katano. Wezirumi ingazimu abantu batano batano. Pechiza nyisa. Kintu cha amani. Niva ingira mbaleyo. Niva teka kuchini ya ulinzi. Chini ya ulinzi. Kwa mtu kula gira. Kuda wansi. Bulicho kula chuna chiveko. Mutu kutaka. Bukule icho. Nugeza nukwati simu. Bwewa kutimati mera wawe njini. Tuwagezeza kwa kukakasa ebigambo bya Kirigwajjo. Bwetu tuyo netuolekele bara ya Betty Nangozi. Kwa kukakasa za darabini vyaliwo. Lojiweze saba, tuwagenda bakendra sawa mkaga. Tuwa tuliwa nunga grupu eja. Katuwa mwye ya janayi ngila na ngamba mpa Uganda wala jiru wawo. Katibuwa nchu kama mmira. Mmira wansi. Ilaga abantu wabali wabwe. Unambu ya ingila nasawa Uganda wala jiru. Bwenzija Uganda wala jiru wansi. Nesika ya kasimu wansi. Ngeno ukula bangabali wabweru wakutama jambi. Katibali webaa ingila. Uta nikuwa kugamba wana mke wansi. Mwenye mke wansi. Nalincha sule jumanju. Nye wakwata na watu wale mmanju. Abali wa customer? Ba customer abali wa watu wale mchisengi. Mwatu tuwa musanzi ngacha inane mbali abasajja bano zibamulekera ku face ye. Kati nze, chiri nari najivude ko dango bongo wange buli mukunonya mtu gwe nkubira. Mba ko gayo mgwe nakubira wa neighbor wange gamanya nzo kunya mkati. Nako isa kodi ne ngamba batu ta. Temu tuta, temu tu baba na itetu ina saint. Mta uriwe lante, uriwe kubwa, tangele ukuza kwa jere mazi. Kukua tufune no maka. Kanokari kako kajambi ya nikanko nako wano wendi. Mkwe kanga wendi. Olwa mubuziza na atuwa katebe korone ruta andiko kukwajia. Agamanti zaringa sawa mkago kwechiro. Echibi nja chaba jambula banu nichizinga kebaraye. Era naba gengere bo naba aliwonga besi wama gengere. Babala gira mbu nambiro kuteke mitwe wansi. Olu bulie ya ina kasimu nensi mbize. Ne baba gamba babiteke wabali. Oluva nyuma nena feti nga. Neba ingida neba demu. Waluba deke wa ungo unze nga tuja sola kuyimuka. Ningu olaba bulicheba kola. Nibajia, nibatuwala, TV bajituwala, sente zari ya mchisenge nibajituwala. Nezari mosefu, safu basitula namba. Nasigaza chua uongole wana. Nibajituwala, namasimu, nibakastoma wana babaji yako sente namasimu. Luvanyo manye, weba marokuba, nibagenda. Mudachika kumi zebako zisanga bali mchitundu chino. Agamanti TV na masimu gaba antuaga wera kwa sakone nsimbi zawe. TV ya rutonda. Kabila banonye mbali mbudobu. Badira baine chuma chibaita gaba. Buliobu tayimba temba batika kusukuri nyezu. Babu temabu temi na gaba.
nivajia mshkulini ezo screen zezo zezi maduka aga singo obunji dima nogena ngojugula mitwala nene vajikuwa mitwala ata nofu na mitwala asatu nojifuna egula akakade wabechi nana yo mwenge tebaku watakoya dechi tebatu wala mwenge batu wala sente na tv na mizindalo na sente na masimu tebatu wala mwenge kubadala tekuli no mugu bakosa njenzeka guo kwate simu kubako guo kubida chechia kutena chile kabandava era mukwagalo kwe kubira enduru afuna abayambi yajja yakasimuke akali kasigadafu neko gwa kubira omukubanabwe yali asigadde wabweru nga ayimiride ne Jambia yajja mangu na mutema era namujjako ne simu gi yali alina olunayitirawo banne mangu abali bali mukunyagulura abalala n'abalagira batambule bagende abadukirize bagende okutuuka ng'ebyo kuyamba bitono okujjako okutaasa obulamu bwe guo kwate simu kubako guo kubira chechia kutena chile kabandava kwa wali batu tebali mu kisenge ndozo oli agenda okula kati nzo no mukugeza ako okugera nga njala kula gono kubana ali sola jisti akawaguru nali ngikwati dano kubongo buluwa so mu nanda ba nga nkubese kwe kunte kubobongo bwa ebo na bwali kubali kuba bali bali basajja kati nzo awe bante mera kubanze yajja na ntema yava bwero najja na ntema bali ngaba meka bali banji bali nga musanvu enkira waluo abasajja banira bakomawo mu kitundu kino nga balina omulala gwe bazze okubba wabula ku luno tebaalutonda era yogayoga ababiri ku bo baakwatibwa ne batwalibwa ku poliisi bavunaanibwe kyokka ekyasinga okumumalamu amaanyi n'okutuusa kati tamanyiwo abasajja bano gye baatwalibwa era ne kkooti gye babavunaanira yennyini tagimanyi kino ne kimumalamu amaanyi n'akakasa nti tagenda funa mazima ningendayo ku poliisi ne nkomawo ne mbeera nga bwemanyi ebyokuzunga ebyo ku poliisi yawo Odi Kampala. Ngendo kugenda yo ogwa sokira ogwa lingwa gwa kusatu. Mba mvudde ntuka wanongo omusirikala ngamba. Omusibe omulwadde olwo ngenda okugenda yenkeera. Omu nga bamujjeeyo ne bangaba bamutute embalala. Ndwaki. Mbu yalinayo omusango yali yatta abantu. Olwo nga bamuyita ani Sipa mani manya. Polisi ya kubo lirakele manya. Sia gana nchigame nchovani nalimba manya manya. Kupa nalisi wa manya. Sawa manya. Umubi wa wajio kubada. Sipa mu manya manya. Nga mbaba linga bama zoba kwa ataku polisi. Kati wa wakwa ataku polisi. Sinza kugama. Sipa nga nzo wongo wangu wali confused. Sinza na kugama na katinti ya manya gabu inga manya. Nefesi za wenze manya. Kwa wabu watunda bibali bubo. Ya. Bibali wakote. Nga tumaze okukitegeera nti ddala Betty kigenda kumubeerera kizibu nnyo okufuna obwenkanya ku musango gwe era nga n'owoomanya yabadde yatutegeezezzaako dda nti ensonga z'abasajja bano zikyalimu obwezigolo obuwanvu nnyo twabivuddeko ne tukwata ate ekkubo eddala. Jaku wano ngenda okuddamu ne babakwata ne baddamu ne babakwata kati mpulira mbu bali mu kkomera mbu bali ku limandi naye sibimanyi sibirinaako bujulizi nti oba kino nakino. Twabasooka ne babata. Ningenda yo ne complaininga. Namchara nare isa yajja ko wano. Yajja ko wano na agenda na bifollowinga ne baba kwata. Ba kudize ebintu bya. Ebintu byange tebabi mpanga na kati. Chatanye milimu jange kati mu business emujiraba echatambulanga bweli. Tibi bazitwala, sente ne bazitwala kati ni bintu byakwe iya bweyi ya buto. Olwo ne tuddayo wa Kirigwajjo okwongera otukakasa ebirala. Ono yatutegeezezza nti ekyali yateera abalala abaasimatuka amajambiya g'abasajja bano nga ku bano kuliko Faizo Senfuka ne Yuda Sempija. Bano baali bavuzi ba boda boda era be bamu ku abo abaasinga okuloza ku majambiya g'abasajja bano. Emmotoka nagira kuba yali mu kika kya zino Forester, Subaru Forester nga ya Silver. Naye namba yo saagikola ki? Enamba saagikwata. Twasoose ne Yuda Sempija okulutuviira ku ntono. Nga bamaze okumutema n'okumukuba ebintu by'ataategeera era nga mu kaseera mpaawo kaage yali afuuse wa malibu. Amannyo ge amalungi ge yali avudde nage waka yali takyagalina era baamulekera malibu. Nina amajambiya.
kati namanyoga nono nyinyi nali musajja anga ni namanyoga anga namanyoga bamu mu kiseere ekyo bamuleka bamusudde mu kitaba ky'omusaayi wabula bamukubane be yali avugana bo boda bamusanga alajanira mu kitaba ky'omusaayi ngolobo abagajambuzi badduse bwe batyo bamuddusa mu ddwaliro ayongera okufuna obujjanjabi asobole n'okutaasa obulamu bwe zinakuma okumanya nga emmotoka ekola ki enkiiko era n'abasajja nabalaba lwakuba nti nno bayikozesa obwangu tebakukkiriza kwetegereza muntu nga munamawulire bwe nkwetegereza bwe nti tekisoboka bakukubira mu ddakiika buddakiika era abaana abakolera eri ku nsambya sekendule nsambya sekendule abaana abo be bajja ne bannondawo mu kaseera ako ne bantwala mu ddwaliro ne bantwala ku stage we nkolera kubanga baali bamanyiiwo ab'oku stage ne banyamba ne bantwala mu ddwaliro oluvannyuma nga wamaze okuyitawo ennaku yadde engulu era n'adduka misinde nnyo agende ku poliisi agulewo omusango ayinabwe bw'ayinza okwetaasa n'okufuna obwenkanya abasirikale ba poliisi baamubuuza byonna nga webiri n'abibabuulira era ekyamaanyi ennyo kye baamukolera kwe kumuwandiikira akapapula kano okubeera kuguliddwako omusango ke bayita reference ne bakamuwa atambulenga nako ng'ekimu kw'alina okujjukirira abasajja bano abaamutema ebijambiya n'abaloopa ku poliisi kano poliisi keyampa sebo era kale ekisinga okunsanyula nti nno abakitegeerako oluvannyuma lw'okutwala pikipiki yange oluusi waliwo akubira essimu n'akubuuza pikipiki yali namba ki agamba nti yasigaza kimu kyokka kyakwegomba pikipiki za banne kubanga eyiye baagimutwalako bwepo n'okufuna ebirooto biri eby'entiisa eby'okujjukira ng'abasajja nga balaba bamutematema oluusi oba obeera ovuga kubanga saava mu mulimo omulimo nti okuba nti no nasangibwa nga gwe mulimo gwe ndimu ate gwe mbaatirizaamu okufuna abaana kye bakola ki kyebalya n'okusasula ennyumba ebya yuda nga tumaze okubiwulira twabirese biri matankane nga zino empale z'abaseveni anti mpanvu si mpanvu ate era si nnyimpi awo zaaleese ate munna omulala senfuka faizo ono ye n'okutuusa kati buli wamubuuza ku bikwata ku basajja bano ab'ebijambiya abatambulira mu mmotoka akugamba kimu nti kyekirooto eky'entiisa kyatalijja mu bulamu bwe okutuusa ng'avudde mu nsi eno ono olwankwata bano badduka misinde okuvaayo mbanga ayagala okulwanamu ngenda okulaba bajja n'emigwa akwaliko omwa ayina emundu omulala ayina ekijambiya njagala okulwana nono bano bwe bajja nze ndowooza nti bantu nga bye balina nange byammalamu amaanyi awo nga tumaze okukitegeera nti byagenda okutubuulira bimukwasa ensisi twamusabye afune obugumu asobole okutubuulira obulungi nga bwe byatandika kubaava mu mmoroka omunanga nti bw'olwana wejjusanga wekka ekigambo kyaŋŋamba era saabalwanyisa bali nga bankwata akutte okugulu akutte ki bonna ne bansitula enekkuba emmotoka mwe yafubutuka gye bantwala agamba nti abasajja bano batemu nnyo kubanga balina ekibinja kinene era nga si kyangu kumala gabasaanyaawo era waliwo nawobuddoddo wabbalibbali we banteeka ono nasigala nga ntudde mbulago ne bansiba nalinamu ssente ne bazitwala essimu ebisumuzo byewaka ne bambuuza pinikoodi nimbaga siri ku mobile money kati omwe yali anzigyemu essimu ono ng'akyalemedde kanyiga mbuuza pini koodi antudde mu kifuba onaamugamba muleke tali ku ki taliiko kye nawulira agataliiko kati kye baakola ye omukyala wo olwakimanya nti ekibadde kireeta omugaati gw'abaana ssaako ne muwoge ewaka bakitutte n'asibamu ebibye nga talina gagumira mbeera eno gye baayimbako eyanjagala nga bwe ndi walina abaana n'omukyala mbalina bakyaliwo mukyala ye embeera yamukaluubirira n'atambula nensigalawo n'abaana bange era mbeerayo nabo babiri era naye ng'amaze okudda engulu yakola nga muneeyuda bwe yakola n'adduka ku poliisi okuwaba omusango alabe ng'afuna obwenkanya era naye tebyayawukana nga ku bye baakola yuda bamubuuza ebyaliwo olwo poliisi nemuwandiikira akapapula kano aka reference kanaasigala ng'atambula nako n'okujjukirirako bwe pa abasajja abo ab'ebijambiya abatambulira mu mmotoka abaatwala boodabooda ye ne bamuleka nga bamusibye emiguwa waayitawo ekiseera ndowooza yali wiiki ng'emu wiiki ey'okubiri ne ntandika okufunawo nga bampaamu naye nga nebagenda kukuba nkola akisidenti bantomera kyebyo kyokka agamba nti buli lwatuula awo ajjukira abasajja bano nga bamulumba era nga bamugamba nti singa agezaako okwerwanako teyejjusa nga bw'aliba atuusa emagombe ku ki kye bagenda okumukola bw'atyo n'akkiriza ne bamusiba akandooya nga tewali kulwana yadde bo ne bakuuliita ne pikipiki ye
nebansi basolo tepo okuva wano paka ku mutwe nebagina nga banzinga ko bwebati bamalo kunza nengo ne yankutera nakola ki tananta walu abakutta amaguru eno wansi kati ne badira omugwane basibagine emikono ne bagigata kubiyere basi bakandoya ne bandega kaganga sobola kola ki kweweta nga guno mutogo si kyalaba si kyawuli akano muntu ayogera wano mpulira nga ali oba wa alinga eri ne nga mba mpulira katono binaina ne babitwala okujja konga ababiri bano balika abayambye n'abawo okuvuga mu ekibaluwa mu piki ne bafuna ekinaagulira magale diba wabula bagamba nti si kyangu kakati kufuna piki piki ya banja yadde okufuna ensimbi ezigula endala kubanga baabaleka tebalina bwe bali era abasinga ku bo bannaabwe babalabanga abalagajjavu yadde nga ku olwo baagwa mu bwanga bwa salambwa Ssaalongo Kiyingi bazira eyabatwalira piki piki zaabwe kyokka n'abalekera obulamu obw'entiisa. Bwe twawulidde nga buli muntu ayogera ku nsonga z'abasajja bano asooka kulabiriza ng'ayita ew'omusezi ekiro twasazeewo okunoonya ddala kiki ekiri emabega waabwe twafunye essimu ye era amangu n'embiro ne mmukubira okwongera okkakasiza ddala biki ebimwogerwako mwattu Ssaalongo Kiyingi yennyini ye yakutte essimu eno era nange saamulwisizaawo namuguddeko kiyiifuyiifu ng'omugole kyagwa ku ncaca zabba ne mubuuza bulungi nnyo lwaki atema abantu ebigambo bye yatuzzeemu n'ebimu ku byo tebiyisika mu kamwa. Aha, kovoli wa mamuli nguli mbulira, wa mamuli aladechi. Sebo ni nae, nsonga jinjaga lukwe guzako. Hmm. Waluwa story jendi mkuwandi kako. Duda wa. Genda kuzenya ku BBS wano. Yes sir. Waluwa kunonyeleza kutubade tuli mkola kukubuo. Temo bugene maso mugwanga na obubibwa pichi pichi. Uh-huh. Ngerina lio, liri ku center stage. Yaba haba kulembira haba tema haba ntuwe chilo. Okusinzira kwa juli za haba mbetu wa guzi zako. Eme namba yogelea kwa yogelea kusimu ya hengo ngambe hivi chisiru chisiru. Sebo ya kukubilela sibi ya chisiru. Kubuza kubuza. Yogelea ku namba ya ngeni hivi chisiru yogelea yogelea. Kwa yogelea ku namba ya ngeni kuno. Sima nyobaye namba hiyo nzingati nkubi nage kubuza. Ayo tosu wali ya kusima ya jiveko. Jivile kono daratoda mku jogelea kubi ya chisiru chisiru. Kuli wa mauli le wa andika. Ebi ya kutema haba ntu sebo? Wa andiko linga m**ka nyoko. Mweba linyo sebo. Ale gobaru wachi tondia kawani mwe. Wakuru wachi oba tondia kawani. Ya kumfuni lako vizu ya wele. Kuna kugwa mauli lenga kwe mwini mwagwa manyi. Mwwe sana CEO. Mefurumi ya whatever you have. Mwa records. But we shall find out. Echibuza ruwache otema bantu. Ruwache otema bantu. Kulinga kugambi. Kwa kuna chanoba oba furumi ya wifu anani kutivu. Kwa furumi you will tell me. No problem. If the BBS security organ yeri woje tu unite is okay. Stupid. Ruwache otema bantu. Wendo roja kufera. Kwa wewe fera bambi. Kulinga m**ka nyoko holiday go oja kufera mulala gwe mbi gasia. Okay, then I find out day you return me. Nga tumaze okuwulira bino byonna gye bivudde na waje biraga twasigadde tuwuniikiridde era ebibuuzo bino wammanga bye byasigadde bitambulira mitwe gyaffe ekisooka bwe kibanga ddala poliisi emanyi bulungi abasajja bano nti battabbo nnyo era baabulaba eri eggwanga kiva ku ki okubaleka bayimbulwe bakomewo ebweru bayinaayine nga bongera okutigomya bannansi ekyokubiri newankubadde baategeeza poliisi nti bagenda kugiyambako okugiwa ababbi abalala be bamanyi abakozesa emmundu eno si y'emu ku nsonga eyalibadde kkirizisa abasajja bano okweyimirirwa abadde wabweru era babadde sobola bulungi nnyo okuyambako poliisi okukwata ababbi bano abalala be bagamba be bamanyi abakozesa emmundu nga nabo bennyini bali munda kubanga okyayinza okubaleka okweyimirirwa ate n'ogenda okuwunzika nga bakulimba ne batakuwa babbi bali abalala ate nga nabo batadde era ku bujulizi obw'enkukunala obuzze bulumika abasajja bano n'ebikolobero byabwe ku bantu abattiddwa kijja kityo okubanga tebatwalibwanga mu kkooti wabula ne basigala nga bakumibwa ku poliisi okutuusa lwe yabatadde era kino kyayongedde okutujjukiza ebyogeddwa nti ababbi bano baaliko ensimbi ze baavu jirira poliisi ziri mbukadde 15 ni babajjako emisango era nga nakati baasigazza kimu kya kujjanga kweripootinga ku poliisi era nga kino kye kimu ku bye twazudde nti abasajja bano lwaki baagala kukuba poliisi bakukulumira ssente zaabwe ze baasasula ate ne basigala nga bakyewuba ku poliisi ssaako n'abamu ku abo ababakwata nga babasanze emirimu gyabwe wano we twebuulize eri ebitongole ebirala ebikuumaddembe gamba nga ISO CMY n'ebirala bwe kiba nga poliisi eremereddwa okwasaganya emisango gino lwaki tebivaayo ne yingira butereevu mu nsonga zino okusobola okutaasa bannansi abatirimbulwa buli lukya ssaako n'okuteeka ebyokwerinda by'eggwanga okubeera nga biraga nti biri yegeyege gano mazima nange Dean Lubowa Sava ku lwa TMC ne BBS Telefina.